abayimbi mukwayaza makanisa bangi ensangi zino tebamanyidde ddala kusoma maloboozi ga nnyimba agasolofa. Bamala gayimba nga bwe balaba, tebakyafaayo kugoberera mateeka gafuga nnyimba za kusinza mutonzi mu bukkakkamu. Olw'obutamanya kinyusi kiri mu kusinza, bangi beesanga nga ennyimba ze bandibadde bakozesa bibivvulu ate ze bakozesa mu kusinza. Aba Sound Heart Music Center bavuddeyo okulaba ng'omutindo gw'ennyimba zisaanidde okuyimbibwa mu kusinza bukuumibwa nga bayita mu bino wammanga. Ekisooka, okukwata ennyimba ez'okutendereza omutonzi ku ntambi. Ekyokubiri, okuyigiriza abayimbi okusoma n'okuwandiika solofa ne staff notations. Ekyokusatu, okuyigiriza abayimbi okuyimba mu ngeri esaanidde. Ekyokuna, okuyamba choirs z'amakanisa okukwata ennyimba zaazo ku ntambi ku bbeeyi ensaamusaamu. Ekyokutaano, okuteekateeka empaka ez'okuyimba, okulaba kwaya ki ezisinze okukuuma mutindo gw'okuyimba obulungi ennyimba zitendereza. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino: nooti 7752 5 3 7 9 1 oba nooti 7 8 3 3 0 6 1 6. Oba oyinza okubawandiikira ku PO Box 88869 Kampala. Studio yaabwe esangibwa Lange Mengo, Lot 152, Singiri Road, nga wakayitako katono wankaaki wa Bulange ddyo ng'oyambuka. Mukama abeere nammwe. Kristo.